n'eggulu ne zibe Katonda obulungi obw'ensigo osaanidde ekitiibwa n'amatendo. Tusobola Yesu, osobola, haleluya, osobola Mukama, osobola. Katonda w'abo abalina omubiri tewali kimulema, osobola okunyamba, osobola Mukama, osobola. Osobola Yesu, osobola. Katonda w'abo abalina omubiri tewali kimulema, osobola okunyamba, osobola Kabaka, osobola. Newe ziba ndwadde osobola okuziwonya, newe buba buzibu tosobola, tewali kikulema, osobola. Haleluya, haleluya. Good morning, good morning, good morning, Holy Spirit, good morning, Abba Father, good morning, family members. Leero morning hope yaffe evudde mu kitabo kya Bassekabaka, First King chapter 19 verse 4 to 7. Bassekabaka ekisooka olunyiro lw'19 essuula y'19 olunyiro lwokuna lugambe bwe luti, naye ye yennyini n'atambula olugendo olw'olunaku lumu mu ddungu. N'ajja n'atuula wansi w'omwoloola ne yeesabira okufa. N'ayogera nti, Kinaamala, kaakano, ayi Mukama, nziyaako obulamu bwange, kubanga sisinga bajjajjange obulamu. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Haleluya. Ono yali nabbi Eriya. Baali boogera ku nabbi Eriya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Nga gwe leero muganda wange, mukwano gwange, fe abalokole, Bayibuli egamba nti akkiriza Yesu n'alokoka era n'abatizibwa alisikira obwakabaka bwa Katonda. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Gwe leero nange muganda wange, mukwano gwange, otambudde ne Yesu ebbanga eriwera, naye waliwo ebikuyitiriddeko, waliwo by'olaba ebikusoomooza, n'osalawo n'ogamba kaneebweyo mu maaso ga Mukama Katonda, nsalewo ŋŋambe nti nedda, ekimala kimala. Obwavu bunnumye nnyo, nze musumba azaaweereza, naye embeera ng'esoomoozeza nnyo ku kitundu gyempeererezaamu. Haleluya. Mu kanisa wempeerereza, abantu bonna bagudde, tewali yadde ayimuka, abantu bonna benkola ki? Bensumba, tewali yadde ayimuka, tewali yadde gw'osobola oyimirizaawo mu worship team, tewali yadde gw'osobola okugenda naye mu ki? Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ngenze kubasumba, naye ŋŋamba ggwe mwennyini, nze mwennyini, bukyanga oweereza emyaka egiyise tofunanga yo yadde essuubi eddamu eriyimirira mu ggwe. Wenna owulira nga bikutamye, wenna owulira nga wenyiddwa, n'osalawo eweeyo mu maaso ga Mukama Katonda obufe. Haleluya. Ono Eriya yatuuka akaseera n'asalawo n'agamba n'eddaka n'eweeyo. Olw'ebintu ebituuse ku bantu bange, olw'ebizibu ebituuse, ekitegeeza ekirabika Katonda takola kitampulira. Abalokole ekiseera tumanyi okutuuka ntugamba Mukama, Taata oneerabidde, nze woba oneerabidde, kale okufa kusinga okubeera omulamu. Ne tulayira bwe tutyo. Naye Mukama atusaasire, naye Mukama wa kisa atubeerera. Wuliriza olunyiro lw'okutaano lugamba bwe luti, n'agalamira ne yeebaka wansi w'omwoloola. Kale laba Malayika n'amukomako n'amugamba nti, Golokoka olye. Wuliriza. Gwe muganda wange, ebibadde bikuyitiriddeho ng'owulira tokyasobola kweyongerayo mulokole, Malayika wa Mukama leero agenda kukomako. Owulira embeera ekususeeko, leero nnangirira nga nabbi Malayika wa Mukama akukomeko, omukono gwa Mukama gukukomeko. Embeera ky'obadde osazeewo okukola, Malayika wa Mukama akukomeko. Malayika wa Mukama koma ku bulamu bwange, koma ku mmeeme yange, Taata ow'ekisa eky'enjini. Haleluya.
Muliriza ng'amaze okusalawo nti obulamu bumugibweko, ng'amaze okusalawo nti kimala kaakano ayi Mukama onzigyeko obulamu bwange kubanga sisinga bajjajjange obulungi. Waliwo ekiseera w'osalirawo mulokole n'osalawo naye ng'osalawo mu ssaalayo ng'osirise mu kamugunyu. Ono omusajja Eriya yagenda mu ddungu n'agamba waakiri kaakisabireyo nga tewali amulaba, nga tewali amuwulira, obulamu bwe bumugibweko abeereyo afiireyo namuŋŋoona zimuliireyo, ebisolo ebingi bimuliireyo. Naye wuliriza Mukama yajjukira, Mukama n'amuyamba, Mukama n'amusumulula, Mukama n'addukira obulamu bwe. Olunyiriri olwokutaano nti we lwogere ne lugamba n'agalamira ye ne yeebaka wansi w'omwoloola. Kale laba Malayika n'amukomako n'amugamba nti Golokoka olye. Muganda wange mukwano gwange olaba embeera ekuyitiddeko ate gwe muweereza gwe omubuulizi w'enjiri gwani naye ng'owulira embeera ekuyitiriddeko obwavu bukuyitiriddeko waliwo ebintu ebingi ebikusoomooza kuba ono omusajja Eriya yalina ebintu bingi nga bimusoomooza. Haleluya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Naye Malayika wa Mukama akukomako enkya ya leero, akukomako ettuntu lya leero. Ekisa kya Mukama kikukomako okununula eyo gy'ogenda okwesuula. Essaala embi gy'oli mu kwesabira Mukama agikyusa leero. Haleluya. Olunyiriri olw'omukaaga lugambye lutya? N'atunula kale laba omugaati nga guli awali omutwe gwe ogwokeddwa ku manda n'akasumbi ak'amazzi, n'alya n'anywa n'agalamira nate. Ye yali ku missioni nze kufa. Ebbanga eriyise lyonna obadde ogamba nze mbikooye, nze mwavu sirina mulimu, nina abaana ate kakati korona wunaze abaana babasibula tuli waka sikyakola. Okitegeera mu kanisa gye nali ng'afuna 10 yaggalibwawo nedda n'osalawo. Naye Mukama ekitabo kikino ekya Bassekabaka olunyiriri luno luzze. Malayika wa Mukama agenda kukomako muganda wange mukwano gwange. Haleluya. Malayika wa Mukama agenda kukoma ku bulamu bwange. Wane n'olunyiriri luno olunyiriri lugidde nze. Haleluya. Lugidde nze kamwa kenyini alubuulira nti ekigambo kya Mukama kitala kisala oyo akibuulidde. Kisala lwino oluyi. Kisala eno gye kiva naye gye kiraga. Kibuulidde nze mwennyini amazima. Wuliriza obadde okwoyo osazeewo n'ogamba akankole kino mazima n'owanika n'ogamba nedda Mukama ekimala kimala. Bukyanga nsaba n'ensiiba ne neegayirira zituukanga wano nedda. Naye Mukama agenda okujjukira ku ssaawa esembayo. Mukama yajjukira Eriya ku ssaawa esembayo. Haleluya. Olw'omusanvu lugambye lutya? Malayika wa Mukama n'ajja nate omulundi ogw'okubiri n'amukomako n'ayogera nti Golokoka olye kubanga olugendo lukuyinzizza obunene. Haleluya. Malayika wa Mukama agenda kugabirira. Malayika wa Mukama agenda okuyimusa. Muganda wange abadde aweddemu amaanyi, nze mbadde mpeddemu amaanyi nga ngamba bannange nze mulokole nsaba neegayirira okuweereza mpeereza. Naye lwaki embeera bw'eti esusseeko? Mukama lwaki nze tonzijukira? Mukama lwaki towulira ssaala zange? Naye Mukama amanyi olugendo olukuyinzizza obunene. Mukama amanyi ebyo ebikuzitooweredde. Mukama amanyi ebyo ebikulemesa otuuka wali wayagalira otuuke. Agenda okuweereza omukono gwe, agenda okuweereza obuyambi, agenda okuzzaamu amaanyi. Haleluya. Dawudi agamba nti guma omwoyo tulituuka. Haleluya. Mukama Katonda abanjagalire. Naye mukwano gwange obadde weekubagiza, obadde oweddemu amaanyi nga weemalamu essuubi nga buli kimu kikuyitiriddeko. Naye Mukama enkya ya leero aweereza omukono gwe, aweereza malayika ayo okuliisa okunywesa. Tagenda kuliisa oluusi mu mubiri, agenda okuliisa omwoyo gwe guddemu amaanyi. Haleluya. Gwali malayika yaliisizza dda ogwange. Malayika gabirira ogwange. Mukama Katonda gabirira omwoyo gwange kubanga gubadde guweddemu amaanyi nga gunyiikadde
kuwulira ennaku. Katonda omulungi omw'ekisa ekingi, nsabye nga mpita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya, haleluya. Kabaka w'abakabaka, taata, olunaku olwaleero nduwongayo mu maaso g'abaweereza bonna, mbaleeta mu maaso go Katonda omulungi omwesigwa. Byonna ebigambo bye tunaayogera, abaweereza bonna bye banaayogera wansi ku nsi kuno, kabaka leka ekisa kye kiba kikulukuta Katonda omulungi omwesigwa. Omwoyo omutukuvu atuule ku nnimi zaabwe okubakozesa kabaka w'abakabaka, buli kigambo kye banaalangira kibeere obulamu eri abo abanakuwadde, abaweddemu amaanyi, abaweddemu essuubi. Kabaka w'abakabaka, bangi batambudde olugendo bawulira baagala nabbivaamu. Kabaka w'abakabaka, komyawo amaanyi, leka abaana b'omutabani w'omuwala walabe asome luno olunyiriri alutegeere. Kabaka lugende mu maanyi. Kabaka anaawulira bino ebigambo Katonda omulungi omwesigwa, leka ekisa kikome ku bulamu bwe. Katonda omulungi omwesigwa gwe yajjukira Eriya ng'ali mu ddongo, n'omuliisa n'omunywesa ng'asazeewo okuwaayo obulamu bwe, ng'asazeewo okivaamu, ng'asazeewo okuva mu lugendo. Kabaka w'abakabaka, taata, n'omuweereza Malayika omuliisa omunywesa. Kabaka w'abakabaka, liisa abaweereza abo, yimusa abaweereza abadde baweddemu amaanyi nga batuuse okwesabira essaala ez'okufa. Katonda omulungi omwesigwa, osaanidde kabaka w'abakabaka. Weebale Yesu, weebale Katonda omulungi omwesigwa. Abampeera omukisa Katonda omulungi omwesigwa, atukulembere eri emirimu gyaffe, atukulembere mu ngendo zaffe, awa omukisa eri emikono gy'emirimu gyaffe. Haleluya. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwayo Katonda n'okusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu kubeere naffe ffenna eri abooluganda bonna emirembe kitagwawo. Amiina. Abanjagalire Katonda omulungi omwesigwa.